eyo mentality enzibu nnyo eyokulowooza nti n'enkya lunaku n'enkya lunaku, kubanga olunaku olw'enkya olwo terugenda kutuuka. Buli lunaku ogenda kulowooza nti nja kutandika enkya, nja kutandika enkya. Ogenda okulaba ng'olwo olunaku luwedde, ogenda okulaba ng'omwaka gugenze, ogenda okulaba nga tuyingi nga gwe wennyini nnyini okula. Nze nagamba nti bw'oba oyagala okutegeera nti nno tukula, ng'otunuulira butunuulizi ku tunuulira butunuulizi ku bbanga lyewajja wano. Otunuulire kitwala kitutte bbanga ki okutuuka wano w'oli. Kubanga muli oba tokiraba, naye bw'otuula bw'oti n'obala n'ogamba naye kiki ebbanga kacyanga nzija wano kati ntuuse wana, akatambulako bbanga ki, lyenkana ki, ojja kulaba nga ebbanga ly'otambudde in actual sense ddene nnyo. So okusobola okumakinga sure nti otambulira wamu n'ebbanga eryo, ensonga lwaki financial education nkulu nnyo. Ensonga lwaki namanda akugambye tulina omusomo omulala nga gwe twalimu luli nga gugenda kubeerayo ku luno nga lumu omwezi gw'omukaaga mu kitundu ekikuliraanye. Njagala mukyala Farid ogende mu kitundu ekikuliraanye, mukyala Florence ogende ewakuliraanye, buli omu ogende ewakuliraanye osome, because bye twogerako by'ebintu ebituaffectinga mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. So bwe twamala okutegeera challenges ze tuyina nga bwenzi nnyonnyodde mu bufunze, kati twagala tutegeere solution ki ze tuyina okukola. Bwe tuba tutunuulira how do we create a successful plan, number one, understand your current financial situation. Oteekeddwa gwe wennyini nnyini okusooka okutegeera financial situation yo w'eri. Otherwise, ebiseera ebisinga tuspendinga ssente no spending up spendings nga tofaayo, kubanga tomanyi wawo oyimiridde financially mu byaddala. Singa nkubuuza on spot ne nkwatayo wano omuntu omu inflagranto delicto ne mukubuuza nti wamma bakusasula ssente mmeka omwezi nga tomaze kubalirira, oyinza okuba nga ansa kigenda kutwalira kikanga ttaano okugimpa. Kubanga totwalanga time kutuula ogambe nti nfuna ssente buli wiiki bbiri mu mulimu guno n'omulimu guli, naye ebya ddala nfuna ssente mmeka. Oyinza okuba nga tokirowoozangako kutandika kitunuulira mu ngeri eyo. So ng'ate eyo yeeteekeddwa okubeera ekinyusi. Wabula gwe buli lw'okola ebintu n'olaba nga bitambula, kino nkikoze, ennyumba yange etambula, abaana bagenze ku ssomero, then you're okay. Bwe tuba twagala okukyusa financial situation, okutandika okunoonya ssente y'ekipakasa eragawa, ogwo omusomo tubeera nagwo, tugenda kubeera nagwo ndoza nga mu gw'ekkumi awo mu hoteeri emu nga tugwo gw'ojjakwa gwa Luganda pure. Naye nga twogera ssente y'ekipakasa eragawa. Bw'oba ng'oyagala okutrackinga ssente y'ekipakasa eyo wa weeraga, kitegeeza oteekeddwa okusooka okutegeera z'onfuna mmeka. Bw'otandika okutegeera nfuna mmeka, then n'otandika okunoonya ziragawa. Otherwise, bw'otamanya zozo mmeka z'ofuna, togenda kugezaako kulaba wa we ziraga. Ky'ova olaba nti ogenda kubeerawo ng'olaba obwongo bugamba okola nnyo. Era abali e Uganda nga bagamba nti akola ssente mmeka, tyomanyi nti akola ddoola 10 ewiiki. Ili kiki? Oyo bamusasula emiliyoni 4 buli wiiki. Gw'okimanyi nti azikola emiliyoni 4, gw'okimanyi nti azikola wiiki.
kati kyobola nti omuntu woeika agenda kubeera ne expectation nga yawaggulu nnyo ku bulamu bwo, kubanga ye bamugambye nti okola emmiliyoni nnyo olwiiki. Kitegeeza nti omwezi okola emmiliyoni meka? 16. Kati oyinza otya omumatiza nti tolina ssente? Kyava agenda okujja buli kaseera azisabe, buli kaseera azisabe, buli kaseera azisabe. Now, okusobola okufikisinga ekyo, tuteekeddwa okusooka okutegeera. You have to first understand your current situation. Nfuna ssente mmeka? What is the status of your current finances? The status of your current finances. Amabanja gange gayimiridde gatya? Mu savings ninamu ssente mmeka? Investment zange ziriwa? That should be your first step. So, y'ensonga lwaki tugamba nti jangu wano. Bw'onojja wano, oba bw'onooyogera n'omu ku batimmeeti baffe, ajja kukolera kye tuyita personal financial strategy. Personal financial strategy kitegeeza nti ogenda kutunuulira essente mmeka z'okola versus essente mmeka zifuluma. Ogenda kweyamba okuba ng'otrakinga ssente zo. Buli lw'otrakinga kitegeeza nti ogenda kutegeera nti okay, zino ssente zino nzifulumizza naye sandizifulumizza. Kitegeeza omulundi oguddako togenda zifulumya kubanga kati okirabye ku mulundi guno. So, bw'onojja wano eno, tujja kukozesa tool efaananako bw'eti. Efaananako bw'eti. Jjukira tugambye, wali nti mu kukyusa situation gye tulimu. First of all, oteekeddwa okutegeera nkola ssente mmeka buli mwezi. Nkola ssente mmeka buli mwezi. Tugambye ki ekirala? Tugambye. Bw'omala okumanya situation gy'olimu mu finances zo, then genda otunuulire. What are my goals? Right? What are my goals? Kwange ebiseera ebisinga ekisinga okututawanya tetulina goals, tukola bukozi. Naye goals zo kiri kiti, oyagala kubeera ki? So ask yourself, what are the different financial goals I wish to achieve in life? Write them on a piece of paper. Don't hesitate to put down any goal because no goal is too small. Tolowooza nti kino ky'okoze, kino ky'olowoozaako kitono nnyo, togenda kiwandiika. Wandiika buli kimu. However, make sure that your goals are specific. So bw'onojja wano, kitegeeza ku foomu eno gye nkugambye, ekimu ku bigenda okubeerako, kugenda kubeerako goals. Kubanga mu industry gye tulimu, ku mulimu gwe tukola tukimanyi nti oteekeddwa okubeera ne goals zo. Jjukira, bwe twali twogera abaaliwo ndowooza nga mu January twayogera ku settinga goals. Engeri gy'osettinga goals. Bw'oba tewaliwo osobola okuddayo ku YouTube n'oddamu n'osoma. Naye twayogera osettinga otya short term goals, mid term goals ne long term goals. Short term goals, kiki ky'oyagala okwachivinga before the end of this year. Mid term, omwaka ogumu n'emyaka ng'etaano, kiki ky'otunuulira? Oyagala nyumba, oyagala kugulira bazadde waakubeera, oyagala kusomesa baana, kiki ky'otunuulira? Ezo ze mid term goals zo. Then n'otunuulira long term goals. Njagala retiringa. Njagala ngendeke France. Njagala
mbereko ku vacation for a month nga sirina kye neraliikirira. Njagala ezo ze long term goals. So bwono jja wano tugenda kuyambako era omuntu wafe agenda kubuuza kuki a long term goals zo ziriki. Then kiki ekirala? Look at the different investment options. Then implement the right plan and monitor your financial plan regularly. Tulo eno gye bayita personal financial strategy nkulu nnyo kunze. Because etunuulira what are your concerns? Concern izo ziri zitya? Ebirowoozo kiki ekisinga kutawaanya? Buli lw'otuulaawo kiki ekikutakuza omutwe? Because oba toli waliwo ate oli nga talina bothered. Waliwo omuntu nga yagamba nti nze sifaayo ekisikulu ekisinga nave Uganda. Kati ebirala bye bimanyi. What are your main concerns? Concerns zo ziri ki? Kiki ky'oyagala okwachivinga? Kiki ekisinga okutawaanya? Oyina concern ki? Right? Oyina bills nyingi? Osobola otya ozisalako? Oyina amabanja mangi? Osobola otya ogasasula? Oyina tolaba ssente? Toyina investments? Toyina savings? Okikoledde magezi ki? Oyina abaana? Oyina abaana bagenda kutandika kusoma? Oyina ssente ezinaabasomesa? Okirowoozaako nti banaatera okutandika? Are you ready? So, ekyo kikulu nnyo ku ffe. Then, ne tutunuulira. Ne tutunuulira. Assets zo. Jukira nti ebiseera ebisinga abaaliko luno luli I think someone has to mute. Abaaliko some time back nagamba nti chili very important and alarming nti 2.5 million African over black people in America statistics zaatulaga nti balivinga mu negative net worth. Negative net worth mukyala Farida kitegeeza nti bw'ogatte by'obugagga byo n'amabanja g'oyina amabanja gasinga ebyobugagga byo obungi. Kati statistics zaalaga nti abantu abali mu mbeera eyo nga baddugavu mu ggwanga lya Amerika ekitono ennyo ba estimatinga ku bantu miliyoni bbiri n'ekitundu ng'amabanja bye bababanja bisinga ebyobugagga byabwe. So bw'ojja wano tukuyambako okutegeera ebyobugagga ki by'oyina ze tuyita assets. Bwe tuba tubala asset tubala value y'ennyumba market value, ne tubala mutual funds bw'oba oyinayo mutual funds oba stocks, ne tubala ssente z'oyina mu savings account bwe ziba mweziri, ne tubala ssente z'oyina ku checking account, ne tubala retirement account y'erimu ki.
tugambe oyina 401k yo erimu sente meka. Ebiseera ebisinga ebyo tetubimanyi. Because we don't track. Tetumanyi ngeri ya kutrackinga. Teri ya kituyigiriza. It's not our problem. It's actually our problem. Naye si kizibu kyaffe nti tetumanyi. Ne kati ekikulu tutegedde. Kati kiki ky'okoze ng'omaze otegeera is what is more important. Because a lot of us, bako tukoze mu mirimu, nga bakuwa sente za 401k, n'ozirekayo, tumanyi kiddako. So we have to track that. Because that is your money. You worked it. You worked for it so hard. Then netutunulira insurance yo, life insurance yo inayenkanachi. Eyo byobugagga byoba oyina. Netutunulira ku byamabanja go. Mortgage. Bakubanja meka. Waluwa olinga ina ne mortgage yokubiri. Emotoka bakubanja meka. Oba babanja meka nga family. Sente meka. Credit card ziyimiridde zitya. Tuli tutyawo. Amabanja ga credit card gali gati eyo. Personal loan. Bakubanja sente meka ozisa surotia. Oinayo ku students loani. Oina deti chi endala. Iwebe na tuino be trackinga. Then, itu trackinga bills zosa sura. Ngabo ingambi, ebisere ebisinge chizibu chafe. Chirichimu, kubanti, tetu trackinga. Tetumanyi kiki kyetukola. Kyokola nti sente zijja mu mukono gwa right and guzigenda mu gwa left fenna. Because tetujjukira naye omwezi guno. Lwaki naspendinze eddoola bibiri ku masannyalaze ng'ate omwezi oguwedde naspendinga 15. Kitegeeza waliwo kye tutakola mu nnyumba wano kye twakoze. Kiki? Baalekako paasi, baakola ki? Because eyo difference ya dola atano, kufe erabika nga ntono. You see, ekisingo tutawanya kanchi babulire. Buli lwe nkwata dola asatu, nenzi wana mandi, oba atano. Bwe nkwata dola atano, nenzi wana mandi. Kunze, ezo sinde zibachi? Ntono nyo. Okwata na mande ne mwa dola atano. Ezo sente ntono nyo. Na yokola dola atano. Chitegeza ze sawa ze nunji satu. Katifechi singo tutawanya. Nti obwongo bugamba nti zino ziri just 5-0. Obwongo bwo ne butakujjukiza nti naye ojjukira nti okufuna eza dola atano wakoze saawa satu ng'otudde ku shifti. Because singa ojjukira nti ono bwe muwa ono muwadde saawa zange satu ono atutte bbiri ono atutte saawa ttaano ono atutte gw'oyina mmeka. Because ebyo byonna bikulu okutegeera. Sooka ojjukire tuula olowooza nti naye olowooza nti omwezi nkola sente nkola dola nkola hours nga mmeka omwezi. Nti tugambe nti nkola hours zange 16 buli ki? Buli lunaku. Olumu mpiikinga. Possible picking, overpicking the shift. Sit few hours. Overpicking the shift. Kali, to garment in color hours and come at overtime with that day. Then I call longer overtime. Hey, we're picking the shift.
inga namba inga bayisamu eno ndoza lwakuba nakola nnyo mu factory factory nga ya mweyingiramu awa so tugambe kale tubale omuntu akola mu health nti akola esaawa 16 right okumala ezo saawa 16 za buli lunaku ze saawa zokola buli lunaku okumala okumala a week ennaku 7 oba kale tubale 16 naye nga tukimanyi tukola ennaku 7 buli lunaku oba okola esaawa 16 ennaku 6 kitegeeza nti a week okola esaawa meka okola esaawa 9 ng'okoze ennaku 6 naye ng'okole naye ennaku 16 sikisusiza nnyo ziba ddabo omuntu asobola okukola dda naye nze nabikolanga mbaze 6 days ze nazikolanga nga mpisa namu so tubale 96 hours ti 96 hours a week bwe mba nfuna ddoola 2 buli hour kitegeeza a week nkolera esaawa nkolera eddoola 1920 nga tetubaze obya overtime nomo pe ddoola 1920 a week oyo ye muntu ali crazy bwe bagamba nti gundi akola tawummula omwezi gwe naaba nga akoze eddoola ze 768 kati ne tudda ku mwami ani mwami Biru mwami Biru ono mukambwe tateesa wabula osola busozi kati olw'okuba osola busozi tulemwa okugatta akasanvu kali ke tulabye nkoze eddoola 7 naye ziriwa awo we wali gaapu awo gwe musomo guli gwe nkugambye gubeerayo mu gw'10 gwe tubuuza nti ssente y'ekipakasi ekola ki eragawa tubala expense y'ennyumba bwobanga osasula renti ntimubala bwoba osasula mortgage osasulirako insurance osasulirako emisolo home owners association ogisasula netubala amasannyalaze gas mazzi home maintenance internet abamu oyina kebo n'okugiraba togiraba naye ogisasulira grocery wali otuddeko awo n'obala ssente mmeka ze muli ewaka omwezi abamu tulina kappa n'embwa emmotoka ekutwalako ssente mmeka mu insurance ekutwalako ssente mmeka mu kanika amafuta gali gatya bw'olinnyawubba okozesanga mmeka essimu kiri kitya osasula yiyo osasula eyamadaamu nemusasula n'essimu ziri ku bbanja bwe tugenzeeko autu namanda tuva tugamba tulina ekivulu wano mu gw'omusanvu ozi sente njala ozitandika oziba gitinga saayo tuke wali ogaye watugamba okubajetinga kyekyo kyenjogerawo bati nkyogedde mu gwakuna ekivulu kya mu gwa 7 okozesa mmeka because ate olina okwewaamuko olina ojjukira bwe twayogera ku kwesasula n'okufuna goals ne tugamba nti you have to reward yourself
ogamenti chino bwenchi tukiriza ngenda kwewa mu ekirabo bwechiti nitutunulira subscription ebintu bingi nyo tubi subscribing ako ne tubyerabira bajayo dola 10, 15 nga tokyamanyi ate n'okuziwulira toziwulira kati olwokuba toziwulira kampani nesigala nga ejja 10, 10, 10, 10 yawo wekolera kwabwe ejjako kati wano kuno kukola eno tuliko abantu nga 2 mu 7 singa buli omu bamugjako dola 10, 10 ezo 2 7 so ezo subscription tuzikola n'ozeerabira olumu obeera ogamba njajjijjako kanjiteekeko bwe banaatandika kubanga nabo bagezi balina akasenda muguzi bagamba nti tofaayo you can cancel at any time nga kasita I can cancel kanjifuneyo ki guno omwezi nkole kino kyembadde njagala bwenaamala nga nkola ki nga njijjako n'oteekamu kaadi kubanga togenda yitawo kukozesa byoyagala nga totaddeemu kaadi kati olugira nenkyongogamba kanjirekeko kasita nkyayina mwezi nkukakasa era nkulayirira nti omwezi ogwo ogugenda tutuuka ngaebyo tokyabijjukira wabuli olw'okuwa subscribinga bo batandika okutema 10, 10, 10, 10 omwaka gugenda okuggwako ng'osasudde dola meka 12 mu subscription ezo naye nga ggwe tomanyi lwaki kubanga tetubitrackinga membership tulina jimu nnaku zino ntuula nnyo ntaddeko weit mukaseera mbeera negamba njagala nno nkeere ngende mu jimu ngenda kkeera ku luno ngenda okkeera ogenda okulaba nga omwezi guweddeko kitegeeza tuli banafu mu kujjukira jimu kati yo gisasula membership naye eyo membership gyosasula ogendayo emirundi emeka kati nno tandika okgendayo te medical expenses olwaddemu kino zikope ate health insurance personal care olina ekizigo olina otuviiri tulina okunyirira wali otuddekaawo n'obala nti naye efeesi yange eno n'omuviiri zigendamu sente mmeka engoye child care incidentally nkizudde wano nti sometimes it is even I think it's cheaper for one of you to stay home than okuhayaringa omuntu abeera ewaka so you have to look ebyo byonna olina bitunuulira omuntu bwe tumuhayaringa kale tugamba ajja abeere ewaka agenda kutwala sente mmeka fe tukola mmeka tuyinza oku ending up ng'ate tukolererawo n'alabirira abaana ng'agenda tutwala dola 4 ate nga naawe ogenda kukola dola 4 olinayo ku tayimu gy'owaayo ku baana ng'obeera nabo wano because this is a foreign country characters ndala nvundu mbi olinayo ku tayimu gy'otuula n'ogaa nti luno mbeeraawo
njogere muno ne tineja wange. Because tineja oyo jagenda ku somero wana abaana basobola okunywa enjaga nga bwe baagala oba ne banywa, waliwo ebintu ebyo bye balina mu buntuntu awo, n'afuuwa omukka yenna yenna n'alabika oba nga ali mu kikoomi kyaki. I wouldn't want that for my kids. Now, are you monitoring? Ofune your time. Babysitter, kabere Uganda, omusasula. Ezo sente oyina zinootinga. Buli mwezi nsasula omukozi we Uganda esente bwe ziti. Tuition, school fees. Oyina okuba ng'ozimanyi nti buli week, buli tamu nsasula sente bwe ziti nga zigenda mu fees. E Uganda oweerezaayo ku ssente nga mmeka? Zikola ki? Tumanyi okuweereza ssente zikole ku projekiti zaffe. Which is good. Ozimba projekiti n'ogiteekamu akasente n'ogiteekamu amaanyi. That's very good. Now, what is the rate of return? Awo njagala nawo otunuulirewoko. Naye kati ssaawa eno si kye njagala. Essaawa eno kye ndiko wano. Are you tracking? Otracking ezo ssente ezigenda oba bagamba bugambi nti omusenyu gwaweddewo ne zikkirira. Bulooka tewali ne zikkirira. Are you tracking? So bw'ojja wano tukola kye tuyita personal financial strategy. Nekikuyambako okwetegeera wa w'oli. Lwaki? Kubanga twagala okuzimba kye bayita financial foundation yo. Nga bwe twagamba nti tosobola kuzimba bugagga naddala mu America. E Uganda osobola. E Uganda eyakizuukuseleero nga oli mukwano gwa minisita gundi. Oli mugagga. Ne mu America kizibu. Mu America tosobola kubeera mugagga ng'obugagga tobuzimbye. Ye system. Kati bino byonna byonna byenkulaze bituleeta okutandika okuzimba obugagga bwo, okuzimba system y'obugagga bwo. Buleme kugwa bugwi wabula bubeere nga buyina kwe businziira. Kye tuva tugamba wano nti like building a house, you should start with a solid financial foundation and build it from the ground up. Build it from the ground up. Ojizimba otye nyumba eno, ozimba ngova wansi. First, you should have proper protection in the event of disability, health problems, or premature death. You must have proper protection. Then, you should reduce your liability and get out of debt. Then, you must have an emergency fund, 3 to 6 months of your income. Then you should save and invest for the long run. Kati ffe kizibu kyaffe nti tutandika n'akasolya. Bwe tuba tuzimba ennyumba eno, normally tutandika n'akasolya. Lwaki? Kubanga kali more exciting. Bwoba kugamba nti Kapalaga nti omusajja yakola investment ze oyo omuzanyisa ande nkulina naye mugenda ne mwesiba ku bantu
Birabildi. Bwe tuba tuzimba obugagga, tutandika ne kye tuyita proper protection, debt management. Oteekeddwa okubeera ne debt management system, oteekeddwa okubeera ne emergency fund system, eya emergency fund, oteekeddwa okubeera ne investment ng'ogizimba ova wansi. First, you must have proper protection in the event of disability, health problems, or premature death. Then you reduce your liability and get out of debt. Then you set aside 3 to 6 months of your income to deal with sudden changes in your job or business, or to pay for unforeseen accidents or repairs. Then save and invest for the long run. All these tasks should be done as soon as yesterday. Mu bugagga obwo, financial foundation eyo, gw'oyimiridde wa? Waagitandise? Kati ogwo gwe mulimu gwaffe, okuyambako okuzimba financial foundation eyo. Ensonga lwaki tukuyita ku 83 Cambridge Street? Ensonga lwaki tukuyita ku musomo nga 1 June? Nti jangu twogere, jangu tutuule wamu, osooke otunule otandike okuzimba e financial foundation yeeyo mpola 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 mpola, mpaka w'onoogituusa wa weyina okubeera. Otherwise ogenda kola okole okole bagambe nti bambi omuntu oyo omukyala oyo yali akola, bambi yali tawummula, kyala yakolanga ggwe tetujja kuwaana. But at the end of the day oyina buli kimu in place. Abantu bangi bajja n'atugamba nze mwami Kakande nze ndi bulungi. Are you sure? Bw'oba oli bulungi, lwaki ate okyalwaninga 9 to 5 nga toweebaka, towummula, tokola ki? Naye omuntu akugamba nze ndi bulungi kakati, omanyi ebyo nakola dda nze kakati, I'm good, I'm good. Naye omulimu gwe mukola mulungi? Are you sure? Oyina track eyo? Are you sure oyina esente ezisobola okutwala singa olwala emyezi 6 nga tokola? Are you sure oyina obusobozi obusobola okuwa esente singa olwala nga tosobola kweriisa, tosobola kwenaaza? Oyina obusobozi obusobola okuwa ssente buli mwezi okumala emyaka 10 okakasa? Bw'oba obwo obusobozi tobuyina, then you're not set. Naye abantu nze mwami Kakande omulimu gwe mukola mulungi, naye nze omanyi ebintu bino nabitegeera. No, listen. It doesn't cost you anything to listen. Soko wulirize, obeko nekyoyiga oddeyo okole. Byetwogerako siteeka nti oteekeddwa bikola nafe. Bwe bw'owulira nga tetuli wathi, genda obikole n'abala. Kubanga tulinayo nabagamba, waliwo abantu abajanaga mbitegedde kati kangene mbikole n'omuzungu. Fine. Genda. Ekisinga obukulu obitegedde? Waliwo yatugamba wano ebintu bino omuzungu yabinsomesa nga sibitegeera.
Kati mbitegedde wannaye mwebale mubinsomeseza mu lulimi lwe ntegeera mwebale bamukubira abinkolere Era n'akikola. ebigaa nti naffe tubikola naye bwubanga nti bambi naye nti yali yabiŋŋamba nimugamba nti wali obitegedde nti kati bwe mubinsomeseza bambitegedde ngamba ekirungi obitegedde bw'owulira nga gw'owuliramu emirembe genda abikolere ekisinga obukulu tandika. So bwe twogera ku kuzimba financial foundation, I think and I feel very sad kuffe naddala abantu abava e Uganda. Nalabye story eno njagala nammwe nziremu era njibalage. I think mwami Kibirige bwe yafa twayogera ku kintu kye kimu kino. Imagine omuntu gwe tukuze nga twegomba, omuntu gwe tukuze ono Kibirige nanyini Africana Hotel. Ne mu Kenya yayinayo bintu obugagga. Bwalina obugagga buli wamu. Omwana bamututte mu kkooti, banka etutte amayumba. Njagala olowooze ku buteebaka bwo, njagala olowooze ku lya obubi kwo, njagala olowooze ku okwefiiriza okwo kwonna, okola ebintu byo bibeerewo. Njagala nti omwana bamututte mu kkooti nti mabanja gafuusa mabanja. Oba simanya biki because n'okubeera omugagga e Uganda kyokka kisobola okuba omusango at one point. Abagagga bangi nnyo be twakulanze nga ndi mwana muto nga mpulira sembuule wava munno. Simanya ng'era bakunyumiza omukululo ne bagamba nti nakola kino ne kino ne kino ng'okisoma n'ogamba naye ekitegeeza nange nkisobola. Olwaleero abagagga be tulaba beba ono omusajja abadde ayenda ennyo yaani ow'e Masaka simanya yaani Lwasa be bagagga kati be batulaga bagamba Lwasa kati na anti kati yaitaina sente naye what example did he give us? Beba Brian White beba gagga kati bewulaba bebagamba nti gundi mukisa kya mugagga oyo naye nga singa obuuza nti yakola ki? Bano ba BMK bawava munno tubadde nga tutrakinga sente balusiini simanya baani bamulwana ne bagamba nti yakola kino n'akola kino n'agenda wano n'afuna kino n'agenda n'agatta ekyo kyokka kyokka nga kikuwa essuubi gwe wennyini nyini akola okutandika okulowooza nti ekitegeeza nange bwe nkola kino ne ngatta bwe nti ngenda kuba ne sente kati abo abagagga bavuddewo wazeewo baani akalengedde bwe bale nnyo kimu kyokka kye tumanyi nti oyo mugagga oba yabufuna atya nange simanyi kati awo ensi yo wetuuse. Now njagala oimagini ng'okoze emyaka gyo gyonna abiri mu America asatu otuuse ekiseera ogaye nti abanange kanzire e Uganda ebintu byobikoze watwalayo koloni awo ng'odda e Uganda n'ogamba nti wano kanyongerewo ekizimbe bwe kiti olw'okuba nti okoze kapita emala babigitunuulira ne bagamba nti ya muwe just like that nofa banka nejja netwala omusingo gwo netwala simanya biki kyozimba just like that. Nze kati kino kyenjagala okulwanyisa kino kati ffe ng'abali mu America tuyina omukisa okutegeera nti tusobola okuzimba financial foundation eno
tuyina omukisa okutegeera nti nsobola okubaako ne kyenkola essente zino ne zinvaako ne zigenda ku mwana addako ne zimuvaako ne zidda ku mwana addako ne zimuvaako ne zidda ku mwana addako like that like that like that for generations naye ng'ekyo kitandikidde ku ggwe naga nti omusajja baamuyitanga Michael Kakande ye yakola ekyo kyemweyagaliramu kati musajja yagamba nti omanyi lwaki omanyi jjajjawo owookubiri nti simumanyi agamba omanyi lwaki simumanyi talina kyeyakola exactly tisinga bagamba olwaleero nti singa bagamba olwaleero nti menyera bajjajjaabo basatu okuva ku jjajja azaala taata kiyinza okuzibuwalira okufukoosi okujjako nga woga nti nsobola okutambula ng'omuganda nanya naye bw'oba nga obwongo tobuzizza mu kulanya kubanga bw'oba olanya ndi mutabani wa gundi ndi muzukulu wa gundi eyeebase egindi ndi nva mu lujja lwa kati singa nkugamba mbuulira just out of the blue bajjajja basatu nti okuva ku taatawo mbuulira abajjajja basatu nga bwe bagenda beddiriŋŋana nti taata wange taata we ye gundi taata wa taata wange ye jjajja wange ye gundi ne gundi kati kale yongerayo owookuna tomumanyi kubanga lwaki talina kyeyakola kyanjawulo kikutuusa kumumanya naye ng'ate abazzukulu ba George William Kakoma oba abazzukulu ba oli yani Apollo yani kive bulaaya oba abazzukulu ba Ben Kiwanuka singa abadde n'abaana balwana n'otuleeta osanga n'omuntu naga nti nzi Kiwanuka nze Kiwanuka nti anti ndi mwana wa Ben Kiwanuka nti Kiwanuka liba lya kika balimanyi libeera lyaki lya Kiwanuka nti omwana awanuse libamutuma Kiwanuka tyafe yeffe yeffe baffe yeffe because jjajja oyo ayina kyeyakola yaleka omukululo kati ggwe olwaleero otyo jjajja maama njeri okoze otya abaana bano bwe bavaawo banabaga nti kino kyemulaba kyeweeyagalirako eyakitandika bamuyita Angela Nalubowa naffe kwe twakipiikingira tiye twalina jjajja waffe olwo bakunyumyako emyaka after 10 generations nti waliwo jjajja yajja mu America nazimba n'atuzimbira omusingi ekyo kyebayita ligase ligase tegwa bugwi ogikolerera so tugambye twagala tuzimbe tuyige okuzimba financial foundation bwe tunaazimba financial foundation oteekeddwa bwe tutuula naawe oteekeddwa okutegeera financial foundation yo olwaleero eyimiridde etya ate oteekeddwa okutegeera financial foundation yo ebbanga erijja wawo oyagala ebeere so tutunuulira olwaleero w'oli ne wa we twagala obeere mu finances zo tugamba okay proper protection olwaleero oyina mmeka wetaaga nno weeziti kikolerere oyina amabanja bwe gati kati naye gooli yaffe eteekeddwa kudda ku zero oyina emergency fund ogirabye toyinaamu oyinamu olwaleero singa olwala otandiki dola 10 luyinza kukolera kiterusasoladde ennyumba kati tutandike ogizimba olaba tugenda kukola bwetuti ne bwetuti tugizimbe
ogwo gwe mulimu gwaffe bannyabo ne bassebo. Naye ebiseera ebimu omuntu ave n'eri n'abuuza munne atajjanga nako ku ofiisi. Yuyi bakola ki? Wayi bali eyo mbuno basomesa ffe. Ani mulimu n'oyo omudongo. Kati bagenda tusomesa ki ebyo? Tomanyi, you don't know. Genda yo owulirize otuule owulirize then otegeere oddeyo criticizing nti you don't even have an idea ku ki kye tukola. So bwe tutunuulira ku emergency fund yo ne tugamba okay wano wooli it's okay kati tutandika okugizimba kubanga essaawa yonna osobola okulwala ssente zonna tuzisindika ne tuzeemalako kubanga ozimba neweemalako naye nkulabula nti okuzimba okwo singa olwala olwaleero togenda kugyayo ssente kuba bajja kuba baziguzeemu amatafaali abapangisa ne babayingi kizibu okugamba nti ze mwakozemu mubapangisa muzimpeemumpeereza endwadde era bajja kugamba zaafunye kizibu then ne twogera ku investiment tusobola tutya okuzimba obugagga tusobola tutya okubeera ne investiment ezinantwala mu retirement nsobola ntya okubeera ne ssente ezimmala for retirement nti bwempona bwe nditayalinga nina ssente ezisobola okunnyongerayo paka bwe nditayaling paka we nnaafiira tutunuulira kye tuyita x curve ku x curve tutunuulira wa wooli kati ne wa woonoobeera okutegeera amaanyi go n'obuyinza bwo neki kyoyina nti bwe tukutunuulira olwaleero wooli oli muto ntera okubagamba nti you are youngest today in life mu bulamu bwo bonna bonna obusigadde ku nsi leero lw'osinga okubeera omuto kati leero ng'oli muto oli mu kuzimba wealth responsibilities zo zambuse kati zitandise okukkirira kubanga abaana batandise okusoma bamaze okusoma oba babeerawo bawasiza oba naye waliyo time eno egenda okutuuka wano kati ng'ate olwala ate olina okulya obulungi ate sukaali alinnye ate simanya olinayo pressure ate simanya eyo time weeri oteekeddwa gipulaningira kati nga tennajja kubanga bwenajja kijja kuba very late etutunuulira insurance yo tutunuulira ku insurance nja kwogera nnyo ku dime method bwe tuba tutunuulira insurance tutunuulira dime method amabanja genkana wa gwoyina income yo olwaleero singa ovaawo abaana bo balya bulungi basoma bulungi beebaka bulungi singa ovaawo kisoboka ensonga lwaki twagala tubale nti kale basigale mu situation yemu for another 10 years kyetuyita dime method ne tubala mortgage singa ovaawo olwaleero ki kyewandyagadde ku nnyumba yo banka egitwale oba bano bagisigaze kubanga teri agenda kukubeerera banka tegenda kugamba nti bambi eyali asasulanga eno ennyumba bambi yafa katubasonyiweyo bambi waakiri guno omwaka bwetereeze ofa guno omwezi leero 25 nga lumu ojja gisasula so kiki kyewandyagadde bano abasigaddewo basigale nga basobola ogisasula ye mortgage yensonga lwaki tugibala then ne tubala education abaana abo b'osomesa ebbanga lye basobozaayo nga basoma
singa ovaawo olwaleero balina ssente ezisobola okubamazaako, weeziri ezo ssente nti gundi asobola okusoma paka n'amala gy'alimalira. Ezo ssente weeziri singa ovaawo olwaleero. Kakati obatadde mu ssomero ery'ebbeeyi, kyokka ate bw'ovaawo tebalisobola, ate tolina ky'okoze kuba kusigala nti babeera mu ssomero eryo. Kubanga olumu tolowooza nti osobola okuvaawo. Ate n'olumu omanyi nti olina ky'okola, nze ndi settled. Mamikakande nze ndi bulungi. So eyo ye insurance bwetto bwe tugibala, tubalirako nga tukozesa dime method. How is your growth mu sente? Sente zo zikula zitya? Buli kikumi kyo wekiri kizza mmeka? Katale we kagwa kiki ekibaawo? Kasente ko kabeera katya? Abaffe, omusolo onoogukola otya? Ate singa olwala, olina sente ezisobola okubeezaawo? Bino byonabyona bye bintu bye tuteekeddwa okutunuulira. Era bwe tumala nga tukuwa recommendation nga tugamba nti kakati tukusiibudde mu ddwaliro lyaffe erya finance, genda owonye. So eno gye tuyita personal financial strategy. Omulimu gwaffe kukuyamba ogifune, obeere ne personal financial strategy eyo. Era bwe tumala ogikolera nga tugikuwa. Lwaki tugikuwa? Kubanga twagala ogireferensingeko buli kaseera. Twagala obeere awo ogambe nti naye wano nnali nsasula ssente bwe ziti ze nnagamba, lwaki nziyiseemu? That's how you can understand the loopholes eziri mu ssente zo. So ensonga lwaki nkugamba jangu tusome, ensonga lwaki nkugamba kwatagana n'omuntu akuyise, ojje tusome oba tukubire oba tuyite tusomese famire yo, tuyite tusomese abantu bo, tusomese chachi yo, tuyite tusome, because bino ebintu bye twogerako bikulu nnyo. Bino ebintu bye twogerako y'ensonga lwaki tukola. Bino ebintu bye twogerako y'ensonga lwaki buli lunaku okeera ku makya n'ogenda ku mulimu. Naye abaffe, financial foundation yo etunula etya? Olw'okuba nti obadde togimanyi, tosobola gitrackinga kulaba nti wano ntuuse wano, wano. Eno tuulu gye tuyina ekubuulira ssente z'okoze. Tugeze nti tuyina nammande wano, nammande nkolera role play wano. Tugeze nammande mufumbo. Okay. So nammande akola ki? Njogerera wano. Tunamanda okola mulimu ki? Ovuga Uber. Okay. Ofuna sente meka? Nfuna $300. $300 namanda duka ki? Ogaba $300 omanyi ky'oba ovuze ekyo? Kikumi ataano. Wati? Kumi bibiri kale. Misatu omanyi sticks z'oba ofunye kale bibiri. So bibiri buli lunaku okola ennaku meka? Kikola ennaku mukaaga.
nkola ennaku mukaaga ezo zidola 12,000. Omwezi ze sente meka? 14,000. Kale tubale ebisatu, tubale ebisatu. Ebisatuuyo agambye ebisatu biwera. Bibiri ekinene nnyo bibiri. Bisatu agambye omuvuzi waayo nedda ebisatu biwera olunaku. Minimum bisatu. Minimum is bibiri naye ebisatu biwera olunaku. Ebisatu biwera bw'oba ovuze. Nze nakivuganga namande nga bangobako. Ne bagamba nti mukulu okoze nnyo ovaako. Ne yeesiba. Nga ndi mu bisatu nga mu abiri awo. So kati tubale ebisatu. Tubalire ku bisatu. Nti ennaku mukaaga, 18, emirundi ena, ze sente meka? 15,600. Nedda ssebo. Ssatu lukaaga emirundi ebiri. So kwe kugamba otya? Wiiki 18. Yes. Times four. Times four, nga ttaano bibiri. Kakaaga mu bina. Nemmandi kozesa kalikyuleeta togenda. Kozesa kalikyuleeta. 18, so gamba. 18, emirundi ena. Ziri ssatu bibiri. Ne nya kasambu bibiri. Okay. Okola kasambu mwe bibiri ko. Okay. Ne mwami wo akola ki? Naye avuga uba. Naye akola kasambu mwe bibiri. Sente muzikola. Zikola. Muweze omutwalo gwo wammwe. Gumunya. Mubina. Kakati okoze mitwalo 72. Kakati mwine ennyumba. Ya, tulina mogeji. Mogeji baba banja sente nga meka? 3,500. 3,500. Musasulayo nga meka? Musasulayo 3,200 buli mwezi. 3,200. Okay. Mwiroza mwineyo ku stocks? Mwina stocks. Mwina yo ku account ya mwina sente nga meka? Ku account ya check. Saving tuina yo nga dola kaka. Ina ya kakaga kamu. Mwina yo ze muteka yo? Buli mwezi? Buli mwezi tuteka yo dola. Mwari muteka yo? Teka yo bina bina. Mwari muteka yo bina bina buli omu. Buli mwezi bina bina. Omwezi bina. Akati che kyabaawo. Mwazi. Tutwali tuteekayo ebina bina naye. Awo ne wajjawo akataka awo. Tatugira obutaka nyo kole twamanya omusomo. Kati njogera ku muntu ata. Bina. Kale. Mukoze omulimu. Kakati. Saving mwina muko ku sente mu checking. Saving tetuina mu sente. Mu checking. Checking ezijja ze zigenda. Ezijja ze zikozesa bwe tuti. Mwina yo ku 401k. Ah. Ate mujijja wanga muvuga uba. Insurance mwabiwulirako wa byabakapalaga. Byabamaikole tulazimanya nnyo. Byetaaga. N'ebizimbe mulina ebimala Uganda. Tuteekayo obutaka bwaffe tubuguze obumala. Okay. Kakati katugende katugende ku liability. Oh, wait, sorry. Ntaddemu market value. Sorry. Zina 3,500 girimu gyabadde gya mogeri. Okay. So ennyumba babanja 3,500. Musasula mmeka? 1,200 buli mwaka. 3,200. Okay. Kakati. Mwine motoka bazibanjako? Okay. Mwine motoka. Zombi? Zombi buli omu bamubanjako. Gwe bakubanjanga mmeka? Bamanjako omutwalo gumu kitundu. Gumu kitundu. Osasulayo mmeka? Osasulayo $3,500. 3,500. Ate omwami? Omwami bamubanjako omutwalo gumu kanaana. Gumu kanaana. Okay.
ate asasula meka dola bisatu mu mwezi. Bisatu. Okay. Mina kumbanja ya credit card. Yes, kuna credit card zetu. Eh. Credit card, tuina credit card sipiri. Yama ina credit card yemo. Ozwa mandi yako dole mkumi satu. Mkumi satu. Kuyiyo, osasula yo meka. Sasura yo dola atano mu mwezi. Atano buli mwezi. Buri, sasura atano mu mwezi. Okay. Ato mwami wambanja meka. Mwami ya ina yendo lidura mkaku mkumi tana tuweza. Aziweza. Asasura yo meka. Sasura yo dola wachinana. Nachinana. Ae. Mina yo kubanja dala. Mina student loan yuwa. Tetuwa soma. Okay. Kale. Makati. Katugende kubiuzizo. Uza mwetulave. Wayo gede konti no musa sura mogeji. Na ye mogeji yo. Mwina insurance yo. Erikuli wajibaze wa musa sura wayo. Erikuli. Erikuli. Ate musoro. Mwina yo property tax yo. Naize musa sura. Nga oba. Oba. Misoro jona kunyumba oba kochi. Emeina. Zile kubili onabili mwili. Kale. Homo unaza association ni mchisasura. Na yu mjivalila musa tunuli. Ok. Kakati. Tekiza kalumba kafuka sente ndonu kwani ya zuzu. Kama senyalazi na amazi mkula mtia. Kama senyalaza. Kuga sasura. Kwa kwa netu sasura. Kwa sasura lero. Kwa sasura ulimenga awamu. Kwa sasura dora. Chukumi mwata. Yuna masanyalaze na amazi. Okay. So chitegeza anti mosa sura tatu meka 15 ante tubera wonyo koma obukome mukola uko ku maintenance home maintenance yes mwinza ko za sente nga meka tukozesa omwezi tukozesa dola nga nga nsanvu. Okay. Internet mwini waka? Internet, tujibarira wa mwene kebo yako. Sasura dola atano. Dola atano? Kwa internet ne kebo? Mande, unda ukidenga tobe ila wakona kebo. Kebo ima mdola bibiri nyabo plus. Dola bibiri plus. Ezo zona? Ie nyabo. Kulaba gundi, CNN. Sikora kebo. Yes. Yeah, dollar baby. This center is a cable, yeah. We're gonna see me. Hey, waka. So we'll come and sing in my mommy jari. Groceries. Dollar baby. Okay, na mande grocery. Omwezi. Omwezi muri ya center nga mekamuina abana. Dollar baby ya tano bitumala. Mwolechi. Mwole mwezi. Na kule kaa vana. Nga vana tulifeka. Esi mina vana. Hale, nina idola visako watamu. Limala. Tulikonomi kwa visente za petuweleza Uganda. Venga, tukuna kuketwele. Mwezi mbila kani. Visatu watano. Ok. Kakati. Ketuina. Mwena mkumbwa. Ok. Imotoka insurance imotoka ya msasula mtia. Insurance tusasula dola chukumi maleka. Upa figa yona. Sawa hivi, sijui kila nini. Chukumi chenda. Chukumi chenda. Eye mu atenda la. Endera msasula chukumi mukaga. Chukumi mukaga. Amafuta muko isa sente nga mekanga bubu gauba. Oh, buli unaku dola atano. Buli unaku dola atano. Mwembi. Buli omu. Ok, so wiki ziba mdola kumembi tano. Tano minunje muka. Ngambo mwezi. Kwa kubaleka kisoko leke. Kwa tano minunje muka ba jiba meka dola bisatwe. Bisatu times four. Kukumi ya libidi.
Lukumi bibiri omwezi. Lukumi, mpozi mkola nako satu Lukumi mkaga. bibiri omwezi ne ate Mbantu lo babili. zensa moto kemu. Okay, so ze nkumi mbili mbina. Yes. Okay. Mwina esimu, mwizisa suwa sente meka. Dola chukumi. Yemu, obabuli Zombi. omu. Zombi. Zombi, temo, tebazi banja ako. Mm-mm. Okay. Bomu genda out. Hey, ne tu sasura antikundi connection ezin. Sasososu kubanja banja. Hey, ante timu nite mzizate tebazi banja ako. Nite tutela nyo kugenda out. Wangu, lunakulu tulino resale loka utuvele waka. Kuba fulongo sako waka. Soka katu, creation omu tu is expending a dollar nga. Nga chukumi atani ne man. Nga chukumi atani? Yeah. Okay. Ate subscription ni Netflix, Hulu, vichi? Netflix, na tetujirina. Temujirina? Mm-hmm. Ate Hulu na vichi? Eyo tetujirina. Mwina yoku gym. Ate gym. Gym tetujikuwa. Tuina mwa no, mwami taina. Tuina. Aina. Aina? Eyo. Tende meka. Mburi mweza sasula dola abidi. Abidi? Mm. Aha, mwina membership ya chi? Amazon. Amazon dola meka? Dola chukumi ya satu mwaka. Dola nga 15 mwezi. Yes. Mina health insurance. Yes, tuna health insurance atetu tujesasulira. Hey, nga mungu arabu. Atetu vuga uba atu walu watu sasulira omulaga. Anti na ye mwinga mwarabu kukujifuna. Health insurance teringa life insurance. Hey, na ye anti abantu bangi tebajina wavuga uba. Kati ya bosi sente meka dola bibiri ya tano buli omuze dola bitano ze dola bitano yep. Enviri ne zizone zo mami ezange buli mwezi spelinga ko dola chukumi ezange buli mwezi spelinga chukumi nolia spelinga ko dola abiri mutano Dola yuri mutano nwa asala chichi. Mbuli nusala lumuru habili mutano. Seka. Nge miundi ya satu mbwa. Nge danyabu. Miundi ya chito na nye vili. Ze dola atano. E vili zo za dola chukumi. Na mwezi kubanga. Vili cheze za dola chukumi. Zizona. Uwanzi vanzi ba. Mkasa mpani kwa pisatu. Yendo mkamba kwa balansi wo. Kubanga. Chikumi ya tano. Walize mwe vizigo na vitu. Katika mugambo. Mukazi wabasi vye mvi. Tezikenda kumara yu mwezi kuto. Ni wanao zimara yu mwezi wakumu. Zimazei. Abazi mazai yu kumu. Bazeneze kugamba. Netaga ka balance baba. Nena sabe balance kumi. Engoye. Engoye zo ha. Engoye zo wateka kwa tukulila abana. Na fawari wu. Kumwezi dola nga. Dola. Dola vili matani. Viri mata. Mm. Omwezi. Mm. Edoa viri mata mingoye. Linda ko. Viviri. Viviri. Mm. Baby sita. Awana wafenga wakuzimu. Iveta wajaji. Mm. Tuisho ni Musa Sura. Itunakala kisosua kifo. Awana wali wano. Yemina wali Uganda basoma. Mabuna kutu genda bati ya kako kubango kugambi, tuchari kudia wani. Hei, kati ya bawa natawari wa soma. Kati njaga lumbuli lefizi za Musa Sule Uganda. Wakati ya Uganda, tusasula milioni zezuwe linya. Mia linya zezuwe dola mekaya yu. Lukumi ingamu meka. Lukumi ze milioni tatu rusa. Ze milioni inga lukumi mu. Mwachukumi. Mwe bibiri. Mm. So lukumi mbibiri we a term. Yes. Ze dola ngabi na yes buli mwezi mm. Uganda mwezi ayo sente ngameka Uganda tuzimba ne tuweleza tusoke tulekeze okuzimba ezo okulya na bichi Uganda tuweleza yo dola ngabi na mwezi bina mu family zombi mwezi okay ate kutukati project zo okuzimba projects nazo tezili ko kino ndi kyolo mu kyola nokwola ne tuwerezaayo tu kwanza ndola nga 15,000 buli mwezi mm. Okay
waliyo okuziika mbaga biki? Zomesireni ya sindu za tuliteke kwa urumu kwa dola nga bisatu kwa bibiri. Nga bisatu. Bibiri. Nga bibiri. Okay. Kakati. Namande. Famile yo chitegeza mbiru zo nina buli mwaka. Buli mwezi musasula dola kasanvu. Naye bwe ngatta ku biki bye mukola toto ng'ogasseeko amabanja ge musasula emmotoka biki biki n'ennyumba na biki buli mwezi muspending omutwalo gumu mu 1500. Ok? Yes. Omwezi ogwo bwe muspending sente ezo nga mufuna gumu nnya bina. Gumu nnya bina. Chitegeza nti mufise 12 buli mwezi mu 8. Enkumi bbiri mu 8 ze mufisa buli mwezi ziragawa. Zirikowa. Kubanga okuweza kana akakaaga mutereka bina bina. Kati 12 mu 8 zino ziriwa. Kati ekyo kyetubadde tutalabanga kubanga ku akawunti tetuzirina. Zituteekayo twazibaza edda. Kaakati ezo tetuzimanyi bulijjo ze ziraga oba zibulira wa. Zigendera muno mutuwa abantu ne tukola ki? Simanyi kwa seziriiko ku akawunti zizi akawunti ze tulinako. Kati ekyo kyennyini kye kizibu ekisinga obukulu kye tuzibira oba kye tunoonyeza eddagala mu kukola exercise eyo. So, ogwo gwe mulimu gwaffe bannyabo ne bassebo. Okulaga kiki ky'oteekeddwa okukola. Because bw'omala okutegeera nti kino kye kizibu kyange, then otandika okuzimba financial foundation nga bwe tunaalaba engeri y'okugizimba. Otandika okuziba ebituli ebitwala ssente. Because abantu nga 8 ku buli 10 babeeranga namande kyabadde ayogerako kisente nange simanyi gye ziri. Ninga tezijja tetumanyi gye ziri. Ensonga lwaki tugamba jangu otuule. Jangu tutuule. Tutandika okulaba gaps ezo because gwe tosobola ziraba kubanga tuulu ezo ezibikola tozirina. Ffe bazituwa mu mulimu gwaffe okuyamba mmwe. So, ensonga lwaki omusomo guno kusinziira ku nze mukulu nnyo era ekyaguteesaawo kuyamba ku buli muntu yenna yenna asobole okuyiga kiki kye nnina okukola. Lwaki ssente siziraba? Lwaki nkola nnyo naye buli kaseera nkaaba? Lwaki investment nzikoze naye tezireeta? Lwaki ezo lwaki ezo ze tulina okuziba nga tuzze mu musomo gwa finance. So ensonga lwaki nkugamba kati buli lw'oguulira jangu otuule waayo time yo. Otherwise okola naye okolerera bwereere ssente ezo zigenda kuyita mu ngalo. Kati lwaki towaayo ku time n'ogaana naye ka ngendeko Vegas. Mpulira bagamba tugenda kusoma bagenda kusoma e Vegas. Baatugambye namande bwe yabadde atandikaano yabagambye twagula ticket. Olwabo entonotono ze tusobola kwa buli tiketi ya dola 300. Kati twagula yezo ze tugamba nti why. Naye nsobola okuteekayo akasente kana akali extra. Nsobola okukola ki? Nsobola okubeera ne bwe nfunayo mukwano gwange ayagala okugenda tusome ffenna. Nsobola okugenda naye tusome. Kye kyazituteesaamu ssente gundi ezo tiketi. So, tetulina nnyingi. Naye twandiyagadde ate buli muntu yenna yenna ali wano afune omukisa ogugendako e Vegas mu misomo gino gye tusomera bino bye tusoma. Otherwise ogenda sigala ng'ogamba basajja basomesa ebintu birungi bambi ebirungi. And that's it. Ne bw'oba nga wabisoma ne bw'obeera nga insurance wazikola biki biki era weetaaga okubeera nga wejjukiza buli kaseera. Naffe ekituyambako kuba nti buli kaseera tukyogerako. Gy'okoma okyogerako gy'okoma okwesongamu nze ntuuseewa. Otherwise okukola n'okola n'okola
tuina send. So mwebale nnyo ntadde form ku chat yao bwe guba nga gwe mulundi gwo gusoso okujja wano obanga wajja naye nga tumanyi ngeri naddala abafunye link okuva ku simple eyo link eri mu chat nja kusaba ojijjuze otubuulire ki ekirala kye tuba kyowandyagadde okusomako okubanga bingi tetusobola bimalayo mu lunaku lumu kati nga bwe tukola ebyo njagala kuwaniriza abantu batubuuzeeko wano katono katono oba bwe wabaayo alina ekibuuzo akibuuze mu ttayimu eno. Ngenda kutandika ne Joanita na ttiimu. Joanita ttiimu. Boston. Gy'oli? Bw'oba w'oli tosobola kwogera then jjuzaamu link eyo tusobole okukwatagana later on. Jenny's iPhone tubuuzeeko unmuting otubuuzeeko. Jen ng'oyina i6 17459672 tubuuzeeko iPhone number. Toliko Vicky tubuuzeeko Vicky simanyi tebampulira. Mukyala Vicky tubuuzeeko ekintu kibi nga kwerogoza n'omwana ogamba ati nammwe mbuuzeeko nga buli omu. Alex Kato. Alex Kato ssebo osobola okumbuuzaako? Omukulu Kapalaga gyebale ssebo. Kale ssebo. Wanje tuyanza tuyanza gesomo eryo sebo. Yes sebo. Kiki kyofunye okufuna ka polisi? Okufuna ka polisi? Mm. Okufuna ka polisi esimu yo mpozi njiina ogiina nkusindikireko na text message yawo. Okay. Kakati ujuza amune fomu yo jentade ku chat. Kali sebo. Yes. Then tukwatagane after. Kali sebo. Okay. Boss lady. Tubuze ko boss lady. Yes, Joanita and David Ogami tosobola kuogera. Can you okay, boss lady now tosobola kuogera. Can you fill in that form please? You enter them in chat. Dorothy Babola. Sebo. Would you tell your mama? Yeah, tuli sebo. Would you tell sebo? Ndi bulungi. Sanyi sokula bako. Ale sebo. Again, thanks for kubawuliza. Ani akuinvite nze wano? Na kasanze ku platform ya mukuru mukuru simple. Hey. Yes, sir. Okay. That is ogenda kunsomera kusimyo. Oh. Ndako.